Amanya nze waswa Emmanuel mwasize mutya mikono jaffe katusubire muli bulungi mujebale ko je mukwasaganya malamusizira matumideko mwebale kubeerayo subira muli bulungi kakati Roads Constructions kusonga zabyo kuzimba kuziro musafu munana munana chinana munya nzavu mwe mchenda mutano bajja kwakolera kusonga zo kuzimba banonyeko kakati njagala kuogerako kusonga za Fallen Soldier afe omugenzi kati RIP Major General Waswa Kasirye Gwanga omukulu oyo bambi yatufuddeko tatafu omulungi naye kitalo nnyo eri bonna ba family ne bana Uganda okutwalizaamu wabula oluvannyuma lweggulo yafiride ku ddwaliro aliye Nakasero then oluvannyuma omulambo gwagiddwayo omubiri gwe ne gutwalibwa ebombo mu nkambi y'amagye of course gye gwaterekeddwa gugenda bero paka Friday lwanaazikibwa newankubadde gavumenti n'abamagye baagambye nti tewali nteekateeka ya kukuma lumbe lwonna olw'ensonga za COVID. Ekyokubiri okuzira kugenda kwera kwa kadi kugenda kwera kwa abalondemu fa abalondemu si bonna so that is it naye nga bagambye nti emikolo gyonna gyetagisa okumukolera nga munnamagye bajja kuba bakikola naye tubadde tukyali awo ne wabalukawo obuzibu obwo baluse eri gyasuubira okuziikibwa ku Kayembe side ze ye Busujju ku Kaloma erikiti ettaka kwagenda okuziikibwa waliwo abavuddeyo ne balikayanira abafamire y'omugenzi Andrew Kaweesa abavaana olwawulidde nti munnange Kasirye Gwanga afudde ne bavaayo wetwogerera baagala kuteeka petition mu kkooti eyimiriza okuziika baclaiminga bagamba mu ettaka Kasirye Gwanga kwabadde abeera kweyagala muziika abaana abo abafamire ya Andrew ya Kaweesi Andrew bagamba mu ettaka si lya Kasirye Gwanga mu ettaka yalifuna mu bukyamu mu bumenyi bw'amateeka okusinza ku njogera ndadde mpulira mu ku stori z'abaana zibadde bawa nga bagamba nti taata waabwe yafa long time ago bw'afa mbiseera by'olutalo bomu kwa family members yali nga batiisatiisa ekyavaamu mukyala eyali mukyala w'omukulu oyo Andrew Kasirye omu ku bakyala abali omukyala yali asigaddewo n'akwata mu ettaka n'alikwasa Kasirye Gwanga agira alimukuumira olw'ensonga nti ab'ekika baali bamutunduza nga bagala alimuggyako n'agamba ne gwe n'emmundu oli wamagye bajja kutyatyamu bajja kunneesonyiwa mumune okuva lyo alimukwasa okutuva olwo paka nakati ettaka Kasirye n'aliwamba era abaana bagamba nti babadde nga bajja bamuengejinga mu occasions ez'enjawulo okumala ekiseera naye nga talisiponi nga kimala batusona okugyayo endagaano ne balaga nti omuvubuka ono bambi omugenzi ettaka yaligula ku mugenzi yaligula ku Paul Muguno yaligula emitwalo 7 egya Uganda mu myaka gya 1977 ebiseera ebyo so bwe gutotalo luli kakati nno tunaalinda okulaba ekiddako tetumanyi gye binaggwera naye nga bagamba bagenda mu kkooti tebagenda kukkiriza Kasirye Gwanga muziika kuttaka eryo mu lyabwe ekibanja mbu kyabwe ye claimu eri osofa kakati katulinde aba court injunction enekola oba by Friday bana abanza okubanga besortinga ne family you know biye biliwe bigenda maso so ekikulu kya byonna katubasabire betereze tulabe nti omusajja awumuzibwa mukitiibwa awumuzibwa mirembe tulaba ade ekiddako naye nga family evuddeyo ne situle enkundi eyabanaffe omugenzi Kaweesi Andrew bavulumagana nedda tebajja kumuziikawo wano ettaka lyaffe n'empapula ne baziggyawo n'endagaano eziraga nti ettaka kitaabwe yali yaligula kijyali ya kitaabwe bwe bali kwansa Kasirye bakuumirako mbu n'alitwala bya byonna byonna bitera okuhappeninga mbiseera nga tumaze okuba nga afa ebitera okulabikawo bibalukawo oba okitegeera so in most cases tuba tunakulabika nti tubasabira ne besootinga famire abamagye ya Kasirye Gwanga tulabika nti betereza naye nga kitalo nnyo ekya Fallen Soldier afenga bana Uganda of course tetulimu yabira alisigala mbyafa ebyeggwanga lino ng'omu ku basajja abaali abasajja abazira ennyo naddala ku nsonga z'okubeera patriotic eri eggwanga lyagala nnyo ensi ye n'okusinga ekirala.